Yigwa Luganda mugabo tikide. Kakati tutunulire bigambo bitegeeza okulya kati olwairo tuwogere ku kigambo okukwata akeewamala. Okukwata akeewamala. Kwata akeewamala baseme ne banyabo kitegeeza kulya. Ate kulya mmere ya matoke. Toja kulya lumonde ugamentu tuva kukewa mala. Toja kulya muogo ugambe hatu kutakewa mala. Koberengo uomeruwa nyo lumonde uva muogo. Toja kumuita kewa mala. Kakati lwaki tukaita kewa mala basebo ne banyavu. Wamala mutala gusangibwa mu saza lye Kyaddondo. Mu munisipalite ye Nansana oba omalako Nansana bw'oti n'okwata ku Kyaddondo ku ddyowo mu butuufu we wali ewamala we wali amasiro ga Kabaka Ssuuna owookubiri. Kakati ekyalo kino Wamala kiriraanye ekyalo ekirala bakiyita Katooke. N'olwekyo Wamala ne Katooke bya muliraano. Kakati bw'ogamba nti tuva kukwata keewamala akaki Akatooke. N'olwekyo buli lw'ogamba nti twakutta akeewamala kitegeeza nti si kawunga, kitegeeza nti tooke olw'ensonga nti wamala oba omutala wamala guliraanaganye n'omutala Katooke byonna nga bisangibwa wano Kyaddondo wano ku nkingizi. Yigwa Luganda mugabo tikide.